waliwo abantu nga Yeriko yamubajjirawo Mukama naye nga be bamuzaawo. Katonda n'akusaasira n'oddayo mabega. Mukama n'addamu n'akusaasira n'oddayo mabega. Mukama n'addamu n'akusaasira n'oddayo mabega. Naddala mu abadda mu byalo. Kaseera kano ngenda kusabira amazima ga Katonda ogenda kutunda. Ogenda kutundira ddala. Naye bw'oba onaatunda nga ssente oli wagenda nazo mu kyalo ojja kudda ng'ofaanana nga wali omwaka oguwedde. Kiruma okuba nti buli mwaka obeera otandika butandisi. Nze nyina ekirowoozo nti buli kintu twateekwa kisuusa mu myaka egi. Twateekwa kutembeya kusukka myaka 3. Mwaka gw'ogwokuna gw'omutembeya oteekwa okuba ng'okoze edduuka. Omwaka gw'ogwokuna gwewa bodaboda oteekwa okuba ng'oguze eyiyo. Tokyali mu y'abalala. Omwaka gw'ogwokuna guteekwa okuba nga gwakutula mu kintu ekikyo. Naye bw'oteegendereza buli kaseera obeera oddayo ku zeero. Ate ng'ekyakabenje kyekino emyaka egyeyongera ku bulamu tegivaako. Ne bw'onoodayinga enviri emyaka gigenda. Kebera mutwe gwa neighbor wo labo bayayiyeemu akaddugavu. Ne bw'onoodayinga emyaka gyo giraga. Kati omugezi enviri zireke kola ebijja myaka gyo.